kumi na nye zaweebwa balioke bakole ekiddako. Kwa mama we ya gano mutu wala mu DNA kutestingi kwa neba neba vili kakati agama swaibu agama antikati ono omusika omusika wa mvudeko elaba genda kulonda muntu mulala nebo anaba genze ku DNA na testingi kwa kakati onuli chaga mbanti omusika yomu kubaru ya genda ku DNA kati wenda kukumine nyewe zibu wako mata genze chechi vaho Choka kigambibwa nti omusika ono yamaze n'agenda ku DNA n'omu ku baganda be balabe era nga bakyalinze oboolyawo okulaba ebinaavaamu. Aloysius Matovu Joy yavuddeyo naye ne yeewuunyisa ensi n'ategeeza nti ekyamazima omukyala mukulu ono wa Mulindwa yali mukyala we nga tannafuuka wa Mulindwa. Anti amazima ge gasikula ab'eddembe naye era yagenda okwagala na ne Mulindwa. Ewaka avuddeyo naye olw'okubeera nti naate twali wa Luganda yava mu Canada mu kika ate kyafunayo mwosizekyo tekwagamba nti ate kakati olw'okuba kumpita Mulindwa ate akomewo ewaka.